Kasimu ngabatenga we yamugamba nti ke kaseera obeerenga okola next step eddako. Kasimu next step amaze munnange n'agikola. Amaze n'agituukiriza naye ngenda kugamba guno omuggo gwe bakubye Samantha munene. Ate ekisookera ddala ekibi kwe kubanga Samantha asoose ne yeegaana bino ebintu. Samantha agambye nti ye tajjangayo ku ssente mu banka. Kyokka omukulu atugamba omukulu Kasimu agamba nti wajja ne munno batenga ne mwewola miliyoni 40 munno yasasula igwe tosasulangako ku ssente. Era nga olw'okuba twali nina empisa ennungi singa n'omusingo gwo gwe wateekayo singa twagutwala dda. Samantha agamba I'm a woman from France. Temugenda kubanga mwana tumuntiisatiisa. Naye Samantha tamanyi nti abantu ba diringa nabo bamwetoloola toloola dda. Essaawa y'olwaleero Samantha kwe kubanga kakkana. Nze ndabira ddala ekigenda okubanga kigonza Kasimu kw'otadde batenga kwe kubanga kakkana asayininge oba akole kye baagala. Otherwise bw'anaaba tannabakola kye baagala ngenda kugamba obulamu bwa Samantha bagenda kusigala nga babumalako emirembe. Samantha talina wajja kunywa mazzi. Samantha batenga tagenda kubanga amuleka kuba mugano maka mirembe nga ye yagambye okubanga akola diru yabwe. Kasimu agambye Samantha nti kyoyina okumanya nti batenga alinga tulo. Otulo ne woba okola otya tosobola kubanga ng'otwewala. Ne woba ofiiriddwa muzaddewo era tumala munnange ne tukubbirira. Samantha kiki kyagenda okubanga zaako kubanga buli lukya ngenda kugamba nti obulamu bwa Samantha ebintu babyonoonera ddala. Batenga tatudde. Batenga yagamba bw'anaaba omukyala oyo agaanye okukola kye njagala ngenda kubanga nkola kyonna ekisoboka mpaka munnange lw'anakkiriza ekintu kye mmusaba. Naye nga Samantha ekintu kye bamukoze kinene okukwata ekyapa ng'ate ye kennyini ye yasayininga n'emikono gye ebiri. Essaawa eno ogamba otya babu nti munnange si nze eyasayininga nga kuliko siginikya yo, kuliko mannyago, nga naawe ggwe kennyini bakumanyi. Omusajja atandika atya kati okwesiga? Atandika okuba ng'aleka ebintu bye mu nnyumba ku kino ekintu ky'okoze. Era essaawa y'olwaleero Samantha ayinza kukonvinsinga atya omukulu babu n'amugamba nti munnange ebintu ebyo sibikwatangako. Bwe mu nnyumba babeeramu abantu babiri ate nga tetwerabira. Babu yagambako ku Samantha mu episode zaffe ziwedde nti munnange eno ennyumba kati gwe agiyinako obuvunaanyizibwa era if anything happens gwe gwennina okuteekako amaaso olw'ensonga mu nnyumba tubeeramu abantu babiri. Essaawa y'olwaleero w'otugamba nti munnange ebyogerwako tobimanyi. Oba tolaba nti babu obeera omufuulinze. Era nga wano we ngenda okugambira nti Samantha ebibye ne babu ngenda bagamba nti relationship ye eyinza okuba wano wetandikidde okuba ng'eyonooneka kubanga teri musajja yenna asobola kuddamu kwesiga ng'olwedde document ye yali mu nnyumba nga tekwataako n'ebbanga lyonna lye yabeera ne mukyala we omukadde. Naye ate gwe ku rijimu yo n'ogikwata n'ogyewolerako ssente. Essaawa eno Samantha talina ngeri gy'ayinza kugamba babu nti si nze yakikola era she has to accept oba yeetonde oba babu amusonyiwa oba mukanyuga ku street munnange babu y'anaamanya. Naye ekitali ekyo ngenda kugamba nti ewa Samantha ebintu byayonoonesedda era n'omukolo babu gw'abadde ali mu kupika ssaawa yonna nti simanya mugire kino mukole kiri. Ngenda bagamba nti ebyemikolo Samantha ke kaseera atandika okubanga mwana tu abisiibula era batiimu Samantha ababadde bategese gomesi leero munnange nga mulabye kubanga kati kweno incident eguddewo babu tosobola kumunyumiza ku kintu kya mukolo kyonna ng'essaawa y'olwaleero beetaaga miliyoni 40 omukyala ge yajjayo agatamanyi na wa munnange gye gaagenda wadde si ye yagajjayo naye ate ku saidi ya babu yabeera yagajjayo kubanga babu ayina ekintu kyamubuuzizza nti mukazi gwe kikye sikoledde nkuwadde ssente nkuwadde buli kimu naye how dare otandika otya okuteekayo ekyapa kyange era amugambye ekintu kimu njagala
ekintu kimu kyapa kyange. Naye nga Samantha, omuntu atambuddeko, osayiningo otya ku kintu nga tosoose kusomako. Olaba n'omuntu we Uganda, at least waba tamanyi kusoma, aleeta omuntu n'amusomera. Naye kati oluzungu lwo bulijjo lw'otukuba lugasaaki. Bulijjo lugasaaki nga ggwe kennyini tosobola na kugamba nti kosome ku kintu ky'oli mu kusayininga. Watya nga wali oli mu kusayininga kidinizo nga z'ogenda okuba ng'otunda. Bannange twewalenga nnyo okusayininga ebintu bya gafula. Otherwise tukyakaaba nnyo amaziga. Kubanga omuntu asomyeko tasobola kuba bw'ati, tasobola kumala gasayininga ebintu by'atategedde. At least sooka osomeko. Omanye nti munnange ekintu kye ngendo sayininga kigamba we kiti ky'otategedde yita omuntu omulala akuyambeko naye tokyamuukirira nga supu wa doodo olw'okuba bakusuubizza kino oba olw'okuba bakukoledde kiri naawe n'osalawo obeere ng'olipeeyinga omuntu mu ngeri eyo. Eyo nga tuvuddeyo tuzze ku mwana muwala Berinda kw'otadde n'omukulu Wamala. Okulu Wamala kye tulina okumanya alina akamiro kye kisookera ddala alina akalimi. Era nga Berinda abadde agamba nti agenda mu katikitiki oba mu ddakiika naye Wamala afundikidde amufunzizza. Era n'amugamba tubeeko ne kye twekolerako wadde katono nnyo naye njagala mbabuuze. Okusinziira ku Berinda tugambe nti nno ye kati eby'omukwano yabivaamuko yeeryamu kati bw'erya. Kubanga okusinziira ebintu bya Berinda ngenda kugamba nti bino ebintu kati alinga eyeeryamu obw'eri. Oba okiraba naye ng'omwana ow'obuwala omuwala omulungi bw'ati lwaki obeera tobeera n'omuntu w'omu? Kubanga kakati wona otugamba nti ggwe gyeneenkolayo ekintu ekitali kirungi wadde n'akatono. Naye nga ngenda kugamba nti anytime from now Berinda agenda kuba agwa mukwano ne Wamala kubanga Wamala tawoneka. Bigenda sooka bibeerewo ebiti nti simanya tugende byangu naye Wamala agenda tuuka ekiseera agonze Berinda atuukire ddala agwe mukwano. Naye nga Wamala tetwerabira nti alina girlfriend, Wamala tetwerabira alina ex ate nga ye Samantha, ate Samantha nga ye mulamu wa Berinda. Kakati weebanga psycho etambulira awo, olowooza kiki ekigenda okuba nga kijjako? Berinda w'anaakimanya nti Samantha ne Wamala beemanyi. Olowooza kiki ekigenda okuba nga kiddawo kubanga Samantha ne Berinda tebali makambugu wadde n'akatono, tebakwatagana? Era ono w'atuula oli kumpi aba tayagala munnange atuulewo. Kati we banaamanya nti omugo gwa Musa bagabana ku gumu, olowooza empalana tegenda kubanga mwanattu yeeyongera? Naye nga bakayise yutaani era akasangibwa ku Trust FM ze duka bunnambiro osobola okubanga mwanattu okeerolera. Mbaagala nnyo bantu bange, Omukama abampeera ebirungi byereere, obeere bulungi.